Lutiko y'omutukuvu Pauli Namirembe yesinga obukulu mu kkanisa zonna mu nzikiriza y'abakristaayo era ng'erina emyaka egisoba mu 10 anti ezeekyusibwa okuviira ddala mu myaka egya 1809 ng'ekkanisa yasookera ddala lwe yazimbibwa abaminsani. Okusinziira ku byafaayo bye tusanze Namirembe mu kkaddiyizo eriyitibwa Resource Center, waliwo ekkanisa y'abakristaayo eyasooka nga yalina obusobozi obutuuza abantu 8 ng'okuteme vunike kwaliwo ng'ennaku z'omwezi 11 March mu mwaka gwa 1809 era ng'enteekateeka eno yaomebwamu omutwe Nikodemo Ssebwato, ono nga ye yali Pookino mu Buddu mu biseera ebyo. Oluvannyuma Pookino n'olukiiko lwe baatuula mu mwaka gwa 1809 mu gumu ne bateesa bazimbe ekkanisa endala ku kasozi ake Namirembe. Oluvannyuma yafuuka Lutikko eyasooka era ekkanisa ey'okubiri. Wano Nikodemo Ssebwato eyali Pookino yakwatagana n'abatakansi mu biseera ebyo ne bazimba ekkanisa ey'okubiri era Lutikko eyasookera ddala nga yazimbibwa na mu nzimba ez'ennyumba ez'edda ezamwamba nga yajjibwako engalo mu mwaka gwa 1892 nga mu kugiggulawo Ssekabaka Mwanga II ye yaliwo. Nga Lutikko eyasooka emaze ebbanga ttono, Katikkiro wa Buganda mu biseera ebyo Sir Apollo Kaggwa yateesa bazimbe ekkanisa endala nga ye yookusatu so nga mu Lutikko ye yali ey'okubiri omulimu gwe yakulemberamu era mu mwaka gwa 1895 neggulwawo ng'ennaku z'omwezi 14 July era nga yali etuuza abantu abawerako. Wabula mu mwaka gwa 1909 waliwo ekiteeso eky'okuzimba Lutikko endala ey'okusatu nga ku mulundi guno baateesa bagizimbe nga ya matafaali esobole okuwangaala okwawukanako ku ziri ezasooka. Ejjinja erisooka lyateekebwawo ng'ennaku z'omwezi 18 June owa 1909 mu gumu nga lyasembebwa Ssekabaka Dawudi II ng'ekizimbe kino kyatwala emyaka 3 nga kizimbibwa. Era mu mwaka gwa 1909 ng'ennaku z'omwezi 21 June Lutikko ey'okusatu yaggulawo mu butongole. Wabula eby'ennaku ng'ennaku z'omwezi 23 September wa 1910 akasolya ka Lutikko eno kakwata omuliro okuva ku laddu yakakuba era konna ne kagwamu. Lutikko ey'okusatu era ekkanisa ey'okuna ng'emaze okukwata omuliro Bishop Taka yagenda e Bungereza okunoonya obuvujjirizi era wano yakunganya omutwalo mulambo ogwa paawundi ng'ensimbi zifunise ng'ennaku z'omwezi 8 November wa 1915 evvuunike lyatemebwa okussaawo ejjinja okuggulawo okuzimba Lutikko ey'okuna era olw'okuba nti byali biseera bya ntalo omulimu guno gwatwala emyaka ng'ezimbibwa era ng'ennaku z'omwezi 13 September wa 1919 Lutikko y'omutukuvu Pauli eri wakati neggulwawo wadde ng'ezeddaabirizibwa naye eno teyaddamu kukyuka mu ndabika nga mu kadde kano etuuza abantu abasoba mu 14. Matiriyo ezagikolako zaali ziva wano mu Uganda mu bifo eby'enjawulo, waliwo Wankulukuku ne Kajjansi, naye nga ba White Fathers baalina omulimu munene gwe baakola okuzimba Cathedral ey'okuna. Naye okusingira ddala Sir Apollo Kaggwa, Prime Minister wa Buganda, Katikkiro wa Buganda, yakola kinene mu kuzimba Cathedral ey'okuna kubanga Omungereza yali azeeyo Arthur Pite n'abeera supervisor okutwala omulimu ogwo maaso. Cathedral okugizimba yatwala emyaka 5. Ku Resource Center wano tusanzeewo Rosette Nakasagga nga mukuumi wa kifo kino era tutegeezezza nti Namirembe ng'obusaabalabirizi bwasooka kubeera mu mawanga amalala omuli Burundi, Congo n'ensi endala. Brenda nkaga mugumu twali obusaabalabirizi bumu obwa Eastern Equatorial Africa. Mu Eastern Equatorial Africa twalina mu Uganda, Rwanda, Burundi ne Bonga Zaire esawe neyitibwa Congo. Twalina obusaabalabirizi obwawamu nga tulina Archbishop omu eyali atutwala nga mu kiseera ekyo eyasookera ddala yali Lizzy Brown. Then after independence nga tufunye obwetwaze mu 1966 ne tufuna saabalabirizi omufirika eyasookera ddala Erika Sabit. Then Erika Sabit we yavaako ne tufuna Janan Lumu. Janan Lumu we yavaako ne tufuna Sylvanus Wani. Abo be baali ba Archbishop aba Eastern Equatorial Africa. Then mu 1988 Uganda ne yawukana ku Eastern Equatorial Africa. Uganda nefuna obwetwaze mu by'eddiini
Netufuna Archbishop wa Province of Uganda obusabalabirizi bwa Uganda yasokera ddala ye Jona Okoth, nekuddako Archbishop Nkoyoyo, nekuddako Archbishop Rukorombi, nekuddako Archbishop Stanley Ntagali, okutuukira ddala ku Archbishop gwe tulina kati Stephen Kazimba Mugalu wa Province of Uganda. Ekikompe kino kyenkutte kisusse emyaka 10 era nga kyali kyawaswa Kasirye. Oluvannyuma yafuuka Apuli n'oluvannyuma n'afuuka Apollo Kive Bulaaya. Era ng'okusinziira ku mukyala Nakasagga yakozesanga ekikompe kino okusemberezangamu abakristaayo abakkiriza mu myaka egya 1915. Apollo Kive Bulaaya yali y'omu ku basomi abaasooka ababa missionaries. Then bwe yamatiranga enjiri agitegedde bulungi, yazaalibwa Mengo, n'ave Mengo n'agenda Etoro mu Western Uganda n'atandika okubuulira enjiri. Era amannya ga matuufu yali Waswa Kasirye. Abatoro ne bamuwa empaako eya Puuli. Later on erinnya yalikyusa ne yeeyita Apollo. Ate bwe yabuuliranga ng'agamba, "I think from Europe is not bad." Ekive Bulaaya si kibi, ng'ayogera ku njiri eyajja. Ne bamutuma Apollo Kive Bulaaya, naye ng'amannya ga matuufu yali Waswa Kasirye. Bwe yava Etoro n'agenda mu Bonga Zaire mu Congo n'abuulira enjiri, era n'atandika First Anglican Church ne bapiginiza aba Congo, era y'omu ku ba saint abali mu Anglican Church. Namirembe gy'olaba eno eweza emyaka egisoba mu 10 era nga mu mwaka gwa 2015 lwe baajaguza okuweza emyaka 10 bukyanga kkanisa eno etandikibwawo. Mukadde kano etuuza abantu 14 ng'erimu ennanga ekyasinze okuba ennungi mu Uganda yonna, songa egasa abantu ab'amaanyi abawerako ng'ekyafaayo ekyo kyasinze okukolebwa ku lutikko eno. Kwe kugatta nnyini mu Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II mu mwaka gwa 1999. Olunaku olw'enkya tugenda kutuusaako abalabirizi ab'Ennamirembe abataano abazze babaawo. Stella Nandaula Sendagire, BBS Terefayina, Ageesigika.